Kakati omukyala kakanye ku taata w'omwana we n'alyoka amutimpula n'amuyuza n'essaati. Omukazi akubye omusajja n'amuyuza essaati. Ababiri bano baayawukana naye bagenda okwawukana nga balina omwana. Omukyala n'afuna omusajja omulala, y'oyo omusajja abaddewo ng'ataasa. Kati babadde batambula mu kkubo ne beesisinkana n'ono eyali taata w'omwana we. Bw'amusisinkanye n'amugamba, ssebo bulijjo nkukubira amasimu onsindikire ssente z'omwana nga bwebuzaabuza. Lwaki toyagala kulabirira mwana wo? Olw'okuba nafuna omusajja omulala kikugana kulabirira mwana wo? Omusajja n'amugamba, nnyabo, omwana oyo mulabirira ssente ozinsaba nzikuwa, naye olumu nkumma ssente kubanga onvuma ompemula. Katono omusajja agamba tayagala kuwa mukazi ono ssente za mwana kuba omukazi ono bw'azimusaba amukubira essimu n'amuvuma n'amuwemula n'aboggola. Katono omusajja n'agamba naye ono omukazi amanyira bw'ati, lwaki muwa ssente zange? Kati beesisinkanye mu kkubo ng'omukazi agenda n'ebbaawe gw'alina mu kaseera kano nga n'omusajja ayina waali w'atudde. Omukazi alumbye omusajja n'alyoka amutaagula ng'abula kumulyanga ngo amukubye n'amuyuzayuza essaati. Omusajja ayinza okuba ng'alekedde bulekezi mu kyalo ono nga tayagadde mukuba muyisa bubi, naye ye omukazi alaze nti asobola okukuba omusajja ono nga kikyamulanga mu lwaki tayagala kumuwa ssente za kulabirira mwana we. Naye ng'omusajja ye agamba ssente z'omwana yali azimuwa, wabula omukazi ono mu kugenda ng'amumanyiira atandika okuzimusaba ssente naye nga bw'amuvuma bw'aboggola kugamba omukazi ng'awemula omusajja ono. Kyo lwaki abadde takyamuwa bulungi ssente. Balwanye era bba w'omukyala gw'alina kati yabataasizza, yabaddewo ng'omutabaganya. Kugamba mukyala we abadde ali mu kulwana ne ex we mu kkubo wakati. Kakati njagala nkutuuseeko akatambi kano okerabireko video, nkusaba ogimpereka like etambule tukeko buli muntu video yiyo. Gendo lo posi ni kamalibu. Ofukale gendo lo pofu ne sente. Kwa hivyo busobwe mbuzi. Mire ate bino ebintu tubikola ebirwanyiza abantu bano. Abantu bano abali mu kulwana, omusajja ono yazaala mu mukyala oyo omwana ow'obuwala. Ne bafuna obutakkaanya ne baawukana, omukyala n'afuna omusajja yoyo abataasa. Naye ekibalwanya kiri kimu, omusajja ono tayagala kulabirira mwana. Jjukira nti omwana omukyala yagenda naye ekibalwanya omusajja yagaana olabirira omwana. Naye omusajja ye egundi ye gyawa emuleetera obutabirabirira mwana nti omukyala ono amuvuma. Kitegeeza ebivumo bye bireetera omusajja ono obutalabirira mwana. Omukyala ono buli lwakuba essimu agamba omusajja ono, gwe mulambo gwe olowooza omwana talya, gwe kisiraani gwe olowooza omwana gyali tayambala. Ye maama nga twajjirwa n'omuzimu nze mpereza ssente. Amugamba ebigambo nga byonna binene biti. Omusajja ono nti kyekyamunyiiza. N'agamba obebye omwana yanvumya sigenda kuddamu kulabirira mwana wo, sigenda kuwa wadde 10
okujjako nga weeterezezza. Naye omukyala agamba sigenda kwetereza paka ng'olabiridde omwana ngenda kukuvuma ate byakatandika tugenda kuttunka. Kati nekibalwanya beesisinkanye mu kkubo. Omwami ng'adde eno oli omwami ne mukyala we nga badde eri ne bambalagana. Lwaki tolabirira mwana? Lwaki onvuma? Lwaki tolabirira mwana? Lwaki onvuma? Era na wano mu kulwanagana omukyala obwedda amuweerawo gwe mulambo gwe ye singa ofa kisiraani gwe k'omusajja ntoddamu kunvuma. Kalabe kaleega obugulu sibe bukalinga mu magaziini y'emmundu. Bannaaye ensonga z'amaka aya ani musobya? Ani musobya? Ono talabirira mwana olw'ensonga oli amuvuma. Kakati abakyala abasaba obuyambi mu babba bammwe nga babazalamu abaana, ebiseera ebisinga mulina okuba ennyo abeetoowaze nga musaba obuyambi buno nti omusajja ne bw'abanga kale mwayawukana bubi nga ggwe oyagalako ku ssente z'obuyambi bw'omwana, olina okusigala ng'omuwa ekitiibwa. Ekintu kino kireetedde nnyo abakyala bangi okubanga tebakyalabirirwa nga abasajja tebabawa buyambi kubanga muvvoola abasajja. Omusajja kituufu yakuzaalamu omwana, oyagala akwe ku ssente z'amata, oyagala akwe ku ssente z'eddwaliro, oyagala akwe ku ssente z'engoye ez'omwana, naye peesi gy'osabirako ssente zino eba mbi. Ssente muzisabisa busungu, muvuma mumanyiira. Omukyala ono ye yawukana ne taata w'omwana ono, naye bwe bamusanze mu kkubo omukazi atandise kulwana na musajja ng'amugamba bulijjo nkukubira essimu zange, lwaki toyagala kusindikira mwana ssente? Omusajja n'amugamba nze ssente nali nzikuwa bulungi nnyo ne mukazi gwe wantamye okukuwa ssente. Buli bwonkubira essimu onvuma, buli bwonkubira essimu ompemula. Kati naafuna ntya amaanyi ne morale ekuwanga ssente z'omwana nga gwe maama we ombeerako ng'onvuma ompemula ontyoboola buli kaseera? Lwaki mba sikwesonyiwa n'ondeka? Ono omusajja bw'atyo bw'agamba. Ate ng'erudda yandiba omutuufu kubanga omukyala toyinza kubanga oweetaaga ssente okuva eri musajja akuzaalamu omwana naye ng'ate ggwe omuvuma buvumi omuwemula bumuze omutyoboola. Kati tunula, amusanze mu kkubo n'alyoka amukuba. Omukazi akakkanye ku musajja gwe yazaalamu omwana, taata w'omwana we, n'amukuba n'amutaagula n'amuyuza essaati, n'amuyuzizza amasaati. Kati mu butuufu bakazi mmwe we muntu we mugenda okutambuza ensonga zino. Ate nosiba omukyala ye agamba mbu tebinnaggwa, amugambe tebinnaggwa, ekyo kyenkozeko kyali kituuza, ensonga ngenda kuzitwalira ddala ddala waggulu. Omusajja ono ne bagenda mu mateeka bayinza n'okumusiba, naye ng'ate okusinziira ku mukyala enneeyisa gye yeeyisaamu yesinga okuba embi. Tosobola kunkubira ng'oyagala ssente za mwana ate n'otandika okunvuma. Nga lwaki oba onvuma? Oba onvumira ki? Lwaki oba onvuma? Omusajja agambye kansooke nkwatemukko ku ssente ze mbadde ndi mu kukuwa, nsooke nzikwatemukko ndyoke nsooke nkugire. Kati we bwesisinkanye omukazi atandise kulwana. Kati oyo omusajja abadde abataasa yebbawo oyo omukyala gwe yafuna kati era yabaddewo ng'ataasa. Kwegamba ba ex beesisinkanye ne balyoka beeyuza ne beetaagula. Naye nga bino ebintu byo bijja ebiri bituukawo, abakyala muwa abasajja ebitiibwa. Omusajja ne bw'oba nga wamuzaalamu omwana nga omwetaagako ssente, muwe ekitiibwa. Muwe ekitiibwa, omusabe ssente ng'omuwamuko ku kitiibwa. So embeera y'obwetyo bw'eri si Michael Uganda YouTube channel kw'oli mubeere bulungi mweraba.